Hello, amannya gange bampita Kalyango 6. Olunaku lwaleero luno ngenda kuyigiriza engeri y'okuteeka music ku iPhone oba iPod oba ekintu kyonna ekikozesa Apple okukisaako music. Genda mu maaso oteeka essimu yo oba iPod yo mu USB port, gifumite mu computer. By default erina okubikkulirawo, so totya, ogiteekamu bw'oti egenda kubikkulirawo, erina okubikkulirawo ne iTunes. Eyange ebikkulira mu bifaananyi kubanga iPhone, naye ziyinza okubikkulira mu kintu kye. Bw'etabikkula, genda wano wansi olaba akapande kano oba akafaananyi kano oba kasayini kano, onyige iTunes eggulewo. Kati eyange egenda kulwawo obviously okugulawo olwokuba nti nno negiteekako automatic backup, yekola backup ya apps, applications zonna zikola automatic backup. So esooka n'emala obudde nga eziringitana emalira obudde, naye eventually weneeba eteredde, tugenda genda mu maaso ne app giraba backing up. Ekirala kyesikugambye nti abantu abasinga bagamba music abalimu okuteekako oba olumu bamuteekako ate enkya baagala okwongerako music ate omukadde n'avaamu. Ekyo nakyo ngenda kuba nga nkifixinga olunaku lwaleero, obeere nga buli lwoyagala okwongerako oyongerako wongeza, mukadde tavaamu. Ebimu ku bintu bye tugenda okuba nga twetaagiza zi iTunes, obviously 10.1 and above ze zisinga okuba nga zikola. Yeah, so weba emaze, eyange actually ndowooza emaze kati. Tujja genda wano wano walaba wano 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 yeeyo nno iPhone kati yeeno wano. Kati wano wava obuzibu nti abantu abasinga bagamba, "Nze iPhone yange simanyi kyagikolera, sijui tesobola kukola ki, tesobola kugendako music oba sisobola kwongerako." Olaba wano awali option wano awo wansi, ogenda kukkirira wansi waliwo option egamba nti "Manually manage". Giclickingeko ne kano akaliko automatic, ze bbiri zo zokka oziclickeko, onyige wano awali sync, sync. Naye kati nze kisijja kinyiga kuba nakikola dda. Kati luno oba oyagala okwongerako music, ajja kuba nga ayongerako nga tavaako. Ekyo otali kikola, ajja kuba nga buli oteekako olina okugjako omukadde okuteekako omupya. Kati abantu abasinga bagamba iPhone yannemu oba iPod yannemu okukola kyokuteekako music olw'ensonga yeeno, tamanyiwa essimu ye. Kati wano tomanyiwa okuteekako music. Olaba wano awali summary, app, music, movies, eno awasemba waliyo iPhone oba iPod oba kyonna kyonoteekamu kijja kubeera awo. Kati ono emusic waffe ali ku iPhone yange. Bw'oba oyagala kussaako movies, ogenda bugenzi movie awo ng'odraginga, ng'odropinga wano, ogijja wano oba ku desktop, tugeze nga ogijja wano, tugeze movie eno wano. Kati nga luno oluyimba ndusitula busituzi ne ndusuula wano, aluba lugenzeeyo. Bwemba njagala music yekka yekka, music okutali bifaananyi, nzija nclickinga awo nga nsitula music nga musuula. Kati for example njagala nnyo ono omuyimbi gwe bayita Mali, simanyi oba mumanyi, yayimba akayimba kaliwa, Ready Aim, kankakusamplingemu okawulire. I'm from, but now I'm headed where I'm going right. And they have ready, aim, fire. Kati akayimba anako mba njagala You kukagatta can't shoot me music wange ali ku down. iPhone, kino kyengenda okukola. Nagambye essimu iPhone yaffe bwe twagimaze ogiclickingako, jjukira twagenze ku summary, apps, biki, ntujja wano ku iPhone yaffe. Gwe yeeyinza okuba iPhone, jangu buzibu oti okwate music wo waali w'omanyi bw'aba yono. Kati wange nze wuuno omuyimbi bamuyita Mali, muyimbi ali under Convict Music eya Akon, muyimbi wa gospel, mwagala nnyo. Situla busituzi bwoti, odraginge, pum, odropinge nga kiwedde. Okay, akyali mu kugendako, so saagala olowooze nti kiwedde, naye nga music gyali mu kugendako. Kwonoomanyira nti agendako, bw'abanga waneeno talaze, waneeno wabatera okulaga obuyitawo biki biki biki. Kati ebulaga olw'ensonga nti waliwo oluyimba olwedde luli mu kuyimba, naye ojja kukebera ku ssimu, ojja kulaba mu nsonda ku ssimu oba ku iPod yo akabonero ka sync kajja kuba keetooloola. Olwo keetoola kitegeeza music agendayo. Bw'oba omaze, clickinga done, tap. Kati ndowooza music omutegedde engeri gyagenda. Ne video, video nazo kyekimu era, ojja buzzi wano eno ku ssimu yo wano walaba tap, n'ojja wano eno ku music wano mu nsonda, n'ogenda ku movies. Movies ne video byonna obiteeka wamu. Bw'oba oyagala creatinga playlist, ekyo kikolere mu ssimu, oba osobola okujja wano n'onyiga plus, oteekako playlist wano empya wansi wano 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 mu nsonda, plus yino, 1 2 3, playlist gicreatingira wano, erinnya n'olineemingira wano, then n'owandiikawo Mali, then n'ogattako music. Omala onyiga done, then done again. Ojja wano eno, kano akabonero akajjako, boom, finished.